Wikena kachika kenja ulaka kwa sibu mwine mungu okunoonyereza ku mivuyo ku kitavu kya NSSF. Kata niso kukole langa kalika abantu ab'enjawulo. Beka mazo kusinkana okuli minisa w'ekikula ky'abantu Betty Amongi. Eyali akulire kitavu kino Richard Byalugaba. Olukiiko olufuzi lwa NSSF n'abalala. Ssentebe w'akakiiko kano Mwine Mpaka atubulidde we batuuse. Twadde tukiplaninze naye ate tusanze nti twetaaga obudde okuyita mu bitabo bino. Twetaagamu ebitongole ebirala okujja mu komiti ebitunyonyola nebana ba stakeholder baze wiiki eno. Tugenda kuddamu tubeetaage kubanga kasita tumala kuyita mu documents zino waliwo information egenda kuvaayo ng'osanga tubeetaaga okudda kukola clarification ku nsonga ezo. Ono agamba nti omulimu ogwabakwasibwa gugaziwa okusinga ne kye baali basuubira era nga bandyesanga nga basussiza mu bbanga eryabaweebwa. Well, investigation egaziye kubanga kati walimu ebintu bye ssente tulina zitracing zayitawa zagendawa waliwo ne information evaayo bulijjo omuntu ajja n'akugamba ekirala omuntu omulala n'ajja n'agamba ekirala so olina okuyita mu documents ezo n'oza analyzing akutegeera ani alimba ate anaatalimba. Ono agamba nti wiiki ejja bagenda kuddamu okusisinkana abantu bano ssaako n'abalala okuddamu okwegeya mu nsonga zino. Documents ze batuwadde tugenda tulanga akakiiko kuva enkya mpaka ku lwokubiri nga tuyita mu documents zino so abanaaba betugenda kwesanga nga twetaaga tujja tutandika okubayita kutandika n'olwokusatu olwa next week. Mu kiseera kino ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abakozi ki Central Organization of Free Trade Unions, Samuli Omuchi, yawandiikidde Speaker Palamenti ng'amutegeeza nga batagenda kudda mu kakiiko kano ng'akalumiriza okubeerako kyekubira. Mwine agamba nti kino tekirina ngeri yonna gye kigenda kutaataganya mirimu gy'akakiiko. Teyatuwandiikira ng'akakiiko n'olwekyo tujja kulinda ekinaava ewa Speaker. Naye we tusanga ntate waliwo byetaaga okujja ku responding tujja kudda mtu muwandikire wagana tujja muwandikira summons bwagana okujja ate tujja musiba. Akakiiko kano kali kaweereddwa omwezi gumu okubanga kamaliriza okunoonyereza kuno ssaako n'okukwasa palamenti ekiwandiiko kyokka mu kiseera kino tekinaba kutegeereka kubanga kanaasaba obudde obulala. Jumakiriya NTV ku saawa emu. Evidence